Pulira abeeru muyalumirire ku stage za boda boda birabo by'omwenge mwerumaaluma kunoonyaki sigamba mwabali wano abasigadde eyo badde bagamba nti bwogera ku kikola mpuuga oba otunafuya naye ogenda kumpangula ne woba tozze era ono ne baabavubuka bangi gambagambe kino nga mukulu wammwe omumakkati gy'owanga ne babeerayo omuntu akusingako tomukoleranga bujja omuyigirangako n'okola ebyekisa gya kikulu tofunanga bujja ku muntu akusinga kyekikkakanyiza opposition ku mulundi guno omuntu yali abakubira ekkubo lye nabakubira ne bankwatira obujja kati bamanyi oba batambulira mu nsiko oba bali ku koolaasi oba basogola kadongo nze nammwe abali wano tukanye ku nsonga emu bwe tuba nga tulina omulabe waffe omu tulekeraawo okwerumaaluma abavubuka mwemusinga amaanyi n'obudde n'okuwaayo ebirowoozo nakino mukifune ku maanyi ge mulina amangi mwongereko n'amagezi okozesa amaanyi gokka notasaako magezi otulina butuuyanyi ebakya ebyobufuzi ebyawatuuyo neba weebuuza olaga otamanyi okola ki ebintu ebyangu bano abaana abato bemusomesa mumanyi magezi omuwa ekiwandiiko ekyoluzungu akisoma n'akitegeera nti bwebeera mu palamenti ngaokulembera banno bw'owummula oweebwa akasiimo ekyo kya bulijjo yensonga lwaki muzeyisekandi twakati ye tumuwa akasiimo buli mwaka kubanga yali deputy speaker yali speaker yali vice president oba y'omu ku babbi muzeyi kintu musoke yali prime minister awo benjogeddeko buli mwaka tubawa akasiimo kubanga lyetteeka kakati otulagala tteeka tuliwe mulabu wemuza olijjawo bujja oba tomanyi bakusomesa bwe munaakwata gavumenti mmwe abakulembeze bannammwe munaabakola mutya mwanjagala nnyo nga ida opposition kubanga nataasa ensibi y'omusolo omuwumbi n'obuwumbi natambula ensi yonna nentaasa amasomero amalwaliro mwalabanga kubanga mulaba tv mulya ne radio bwe nabikolanga saamanyanga nti binzaalira fitina nenwanirira abaana abasibe babajje makomera nali simanyi nti abasibe bizinesi y'abantu abamu nalambula buli mwana nefamire yegyeri abaana babiri omuwano weggulamu wano omumanyina alina wano ekisagazi omulala wawano ekalisuzu nendaaba nnyabwe nga bakaaba nendaaba namwandu nabamulekwa nenyina ngola olutalo tununula abaana abo nenjogeza nabbanja nakkiriza abamu tebabalina nali manja bannanga bagamba kasajja mukalaba akogende nyo oluzungu babanja bulundikya byenakolanga wenakoma bye byakola ki nawa bannanga amagezi tuli mu opposition temuyinza okubanga temunjagala kubanga muntya nayinza mutawani wansamba katonda bwakuwa nenuma ezaala tosobola kunzikakanya nga lwebansitwa bali wano bawuliriza ate bagala naye nawa amagezi emyaka 3 egiyise myaka 3 nebagamba mu myaka 3 genda mukulonda fe abemasaka tulwana netuwangula naye walala batubba batya tetugenda mu kalulu gasulayiziza Museveni ne banne mu palamenti batuusiza amateeka akalulu kaliyo mu myezi 3 kikyawule mu wiiki 3 nya yuzitenya mwezi gumu kakati mwabali wano mwagala nnyo okulonda mujuse gavumenti
gavumenti egenda kukyuka nga mukubya akalulu mu bitundu ebimu ebyeggwanga temusimbyewo n'abantu abandi bayambye omuvuma bavume. Njagala tufune enkyukakyuka ate mu bwangu ddala. Kakati nze Mpuuga ndi mu byobwenkanidde awo era abadde bannema empindi ku mabega babadde bakikola olw'omulimu gwe nakola mu paalamenti buli munansiima nti nkoze bulungi omulimu okulembera bannange. Ate munnange abamu bansoma naye n'ebintu ebyanga okutegeera naye balema okutegeera. Sewesiibwa Nakumusana Meya wa division ate alinnya ku City. Sewa Speaker Ssentebe wa DF Wanyendo Mukungwe, abataka n'abakyala yakulembedde abataka n'abatakansi basobo ne banyabo nabawo n'abaana baffe abato. Nsanyusa okwalaba akawungeezi ka leero. Mbadde mmanyi nti ssaza gwe mmanyi owanga ow'entuzo yakyuka muli bakabinnya mu nsi. Omuntu ataliiko muntu we era atambula awuunyeera buwunyezi mu nsi. Nange muli bange bw'olya yasiima mubaamu. Buli muntu abaako omuntu amutegeera. Buli muntu abaako omuntu gw'ategeera. Njagala okwebaza abataka ba ssaza. Mulimu n'abasenze bajja naye nga bategedde ennono yaffe wano nti wano ku ssaza abakuuma embuga ya nnyinimu tobeerawo byabufuzi bya kibogwe, tobeerawo byakwebuzaabuza. Kyoliko oba okiriko, totaliko totokola ki tokiriiko. Kakati muntunuulire, nze President wa DF ekibiina kya myezi 5 kirina ababaka 5 mu paalamenti ya Uganda wetwogerera. Nebalera mwana woogamba nazaala nnyo. Emyezi 5 ng'olina ababaka 5 kisimbyewo ababaka 88 mu Uganda yonna. Bwebanga miniro ya mwanyi nga yemulisiza bwetyo ogamanya nti Katonda agaba. Ebbanga lino mbadde entambula mu Uganda yonna okwogera n'abataka mu buli nsonda ya Uganda n'okubasaba batuwa ababaka bwe twasimbawo. Sirina kubuusabuusa. Paalamenti eddako DF egenda kubeera nsonga nnyo nnyo nnyo. Bwe nasemba okubeera wano najja nembaguza ekibiina kya Nuupu era temwakola nsobi kulonda Nuupu mu buddo. Teyali nsobi, kyekyali ekituufu okukola kubanga omuntu yenna olina olugendo lwatambula buli kiseera aluteeka ku minzaani n'alala ekituufu ekyokukola n'akikola. Olw'okuba tufugiddwa bubi emyaka 63 tetufuna obwetwaze. Museveni atufuzeeko 4 akyayagala emyaka 63 egy'obwetwaze. Omuntu omu alinako emyaka 4
nga tawumudde yadde okunywa olendo lw'amazzi ate akyayagala. Ebbanga eryo tusala entotto buli kiseera tukole tutya. Bwe twafuna obutakkaanya mu Nuupu, nze ng'omusajja omukulu neŋŋamba sisobola okusigala n'abaana bato nga nnyumba ng'akalenzirenzi basanze mu kkubo. Era neŋŋamba bannange nti bano bandi bamuola bali manyanja tubaviire, ne situyomba nabo batwetaaga, tujja kubeetaaga nga tubasanze beetaaga obusera. Neŋŋamba abadf temwegatta n'abaana abo okuwemula abantu kubanga temukkaanyiza. Tutambule olugendo olupya tujja kusinga tulina omulabe ki omu. Netukkaanya ng'ekibiina tetugenda kusimbawo pulezidenti. Twewe emyaka 5 tutwale abaka mu paalamenti, tufune bammeeya ne bakansala, tukyuse endowooza y'ebyobufuzi n'enkola y'ebyobufuzi myaka emeka 5. Era abadde bambuuza singa bawadde emikisa mubuuza ekibuuzo naye byandibuuzizza, lwaki teweesimbawo tulondane ku bapulezidenti? Si ebibuuzo byammwe kati kambaddemu. Nze ndi mukulembeze wa kibiina, tusobola kubagamba nti ŋŋenda kulonda gundi kubanga ekibiina kikimpadde luki olukusa. Ekyo bw'okikola nga gwe okulembera banno obeera nakigwanyizi era obeera mpayipayi. Emyezi 2 egiyise nategeeza eggwanga nti olukiiko olufuzi olwa DF lwadde lwogerezeganya n'abavuganya ab'opposition abawera, naye tewaliiwo kyawedde. N'olwekyo situliiko gwe tusazeewo okukola ki wagira. Era nabategeeza singa akalulu katuuka nga tulina gwe tukkaanyiza naye kuwagira, abakkaanya naffe mugende mulonde omu ku bali mu opposition, naye temulonda avuga baasi, tumanyi lugendo lwegenda. Ekizibu kyaffe kyokka. Era tubawa abagezi